Badokita bagambye tumutwale mangwani. Bagambye twangwe badokita. Omuntu ono agibwewa mangu musitule namwe omugenzi. Dokita bagambye tumulwisa mukubo mutwale. Kumbe tayagala babasange. Temuyita ku maini. Labo omuyaye. Kirindi mutika. Mwangwe namwe mutwale omugenzi. Mutwale omugenzi mwanguwe. Mwangwe mutwale mutambule nga mutwale omugenzi. Bannange. Kyekibadde ate. Efirimu egenda maaso. Mugire kikibane kabadi ki? Ogenda okwetegereza buugi. Ojja kumpeesereza obuugi. Twafiiriddwa bamuntu wa kisa. Abafiiriddwa tebaba banja. Gwe eno taayi bagiyita jankutte. Ajite ate taayi tumunyonyole bw'aba ategeera oba totegeere leero otegeere oba otegeera. Tegeera. Bagenda kuzika n'omugenzi. Kati jangu nkufunire. Bamuyodde. Black Monkey. Kati Black Monkey obedda yokulimino ki? Sokolindeko. Leta radio call. Kwanza this one is he must be a suspect. I never seen a white suspect before. Hello. Lakini wetoka yinza kwanza. I've never seen a white suspect. This is a very white suspect. Can you move over? Tada banga ku suspect mwedu. Is this a kangaroo? Wacha mimi naona kwanza. Black Monkey afande. Oyo uye musajja gwe wacho ndetera ababbi abazibu. Ono tajja kwatika. Alo, kwanza we make Ugandan chinku. Are you a criminal? You look like one. Where do you come from? Nze naze fetuva China tuleta kungufu. Tumumansa. Master teaching. Chun kungufu. Nsomesa kungufu. Nsole nsomesa polisi kungufu najjayo. Mantis. Snake style. Eagle crow. Lakini do I look like a Buddha? Kumanyira. Omuchina amanyo Uganda. Lakini ombuza yabuza Kwanza wewe unataka kuiba. Oli mubbi. Wewe unataka narumba, afande yarumba, afande ya The Black Monkey meets the white monster from Chinese. Take one super kick. Watunula nawe batunuzo musajja omuntu nulira nsula. Hello. Another one. Super attack. Where is the Black Monkey? Chinese Kung Fu. Go tell your boss next time I want to teach Ugandan Chinku. Yes sir. The Black Monkey on the move. Mukulu. Lakini bagambe bakola ki? Alo. Kenzi jende otuyigirize abawena. Nze nina Wing Chun jamba yo Wing Chun yenna abadde agezesa. Bade bagala kwata kulimino. Kati waliwo myegwe story ki mwana. Kati ate muli kuchaliwa fe mwana mumulenga mugu. Bamulenze mugu. Afaye nawe. Wano wawe. Ni bamulete wawe. Banange wofa wopangisa tewaba wawo. Egenda maaso. Ninga ate kuliko kufu. Chali yasi. Kakati nno buuji ono yamulimbye. Tukamenyo. Banange tunakungubagira wa ngate we kulika kufu. Nze mumpe zange nyagenda kusubula busera. Saagala.